Ndabe wano nga litiisa eri mu Amerika mu ssaza erimanyiddwa nga erya California. Mu lunaku lumu bazudde omutwalo gw'abantu nga gulina coronavirus. Wooli awo osaba Mukama ekintu ekyo kireme tuuka wano, musabe, musinze, situka ekiro sabako, abasiraamu tusaala swalat layiri, abalokole naawe osobola okusituka, abakristaayo n'abalala, kuba wekijja wano ewaffe ha simanyi. Mugende maaso n'okulabika nga munaaba mu ngalo, n'okulabika nga mugoberera agamba ebiragiro bya minisitule yaffe ey'ebyobulamu. Tuba tuyingidde omutabbiza akadde kano kennyini nnyini, omukulu Mugema gwe nnina ku layini. Mwami Mugema. Wangi mukulu. Nkulamusizza ssebo. Kale ssebo nange nkulamusizza, gyebaleko ssebo. Kale Kadima Namayanja ne Kaboggoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki nga bwe nagambye okukubira. Ye ssebo mukulu. Ssebo nkubye onnyinyonnyole, nsonga ki? Kaakati munnange nnina ensonga yange gye njagala onnyambemu. Tugiwulira taata. Waliwo omuwala bamuyita Namulindwa. Omuwala ono kale kaŋŋambe nti mwagala. Naye ye simanyi. Okwagala kunga omwagala katugambe ekyo. Simanyi ali atya. Lwaki tomanyi? Lwa nsonga sente ze mutaddemu nnyingi naye tandaga nti nze anjagala. Okay, Mugema. Wangi ssebo. Ye oteekamu otya ssente muntu ate nga tomanyi nti akwagala? Gwe wamukwana n'omwatulira? Nali namugamba naye nga nawe w'obimanyi mukulu Kadima ebintu by'abawala bano. Ate nga akasente kange mutaddemu akawera. Kakati nga nawe w'omanyi ate nvuga booda, oba otumanyi ffe aba booda. Ovuga booda. Biba bya kuyiiya empewo n'ekufuuwa naye n'onyigiriza omuwala omuwe kasente. Okay. Ate embeera y'obutakola ennaku zino mubadde temukola. Tubadde tetukola. N'omuwala mukwanidde kuva mwaka guwedde olwo. Nga mukwana naye simanyi. Okay, kakati oyagala tukuyambe ki? Mbadde njagala mumunkubireko, mumumbuulizeko oba njagala. Kubanga nze mwagala, ssente ze mutaddemu nnyingi. Kati mbadde nsaba omunkubireko. Okay, gwe gamba, omutadde mu buwanana. Tugambe bwe tutyo kubanga bbanga libadde ddene tetukwanidde naye. In fact kanoonye wano akatabo kange mwe nawandiika ebintu ebyo. Ebintu ki? Sente engeri gye naziwandiikamu awo. Sente ki? Ze mbadde mu spendingako muweerezaayo obumanyi. Obadde oziwandiika? Mbadde nziwandiika. Naye linda katono. Mukulu? Okola ki? Linda linda mukaawo katono. Onoonya ki? Onoonya katabo kange. Kalabye. Onoonya ki? Aha, kakano Namulindwa. Aha, yes, Namulindwa nkalabye wano. Gwe wandiika, sente zibadde ng'omu obadde ng'oziwandiika? Mbadde nziwandiika. Aha. Kaakati, Namulindwa, katono. Awo olaba mukulu Kadima, awo mu mwezi gw'ekkumi n'ogumu awo. Mwaka oguwedde? Omwaka oguwedde. Namusindikirayo emitwalo 10. Kaakati, n'ogw'ekkumi n'ebiri awo nga guggwako. Nenzaamu ne musindikirayo emitwalo 15. Kaakati era awo Desemba awo wakatikati awo. Neera bye yaŋŋamba awo kale saabitegeera, omanyira ng'omuntu omwagala. Tobuuliriza nnyo. Nenzaamu ne musendengirayo 8. Kati awo nga guggwako awo tugenda mu mwaka omulala. Naŋŋamba alina ka bizinensi. Mwaka guno? Ka bizinensi nga gutandika awo. Mu gusooka awo, mu mwezi ogusooka. Naŋŋamba ayagala kutandikawo ka bizinensi. Ne mubuuza ka mitwalo emeka? Naŋŋamba ka mitwalo 2. So saagala mubuuza nnyo. Nga naawe obimanyi ng'omuntu omwagala. Ne nzinoonya mu bugubi, ne nzimuwa. Kakati gwe bw'oba ogasigaseemu awo. Sigasse. Kakati tukole bwe tuti. Gwe oyagala kufe tumugambe nti omwagala nnyo. Ye nali namwatulira naye nga yeebuzaabuza era. Wali wamwatulira naye yeebuzaabuza. Yeebuzaabuza. Kati oyagala tugumize. Sooka olindewo katono, neerabidde waliwo wano ze yansaba ez'amabugo. Mabugo ki? 15 yaŋŋamba simanyi ewaabwe, simanyi biki, bintu biri awo. Okay, Mugema. Kati tumukubire nga naye kwoli. Bannange gwe kyosinga okwa waliwo bamukozeeko ki oba mwali mwegaseeko baki? Waliwo nno namugamba asuleko ewaka wano we yaŋŋamba omusendingira abiri aga bizinensi. Nannimba mbu ajja, teyajja. Kati kamukubire tovaako. Kale. Ye Namulindwa. Ye Namulindwa. Namulindwa. Esirika nno we ye neyiseemu. Hello. Namulindwa. Wangi sebo. Gyebale. Kale nawe gyebaleko sebo. Kale obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi mpozi obubwa. Yenze Kadima Namayanja Kabogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Yes sebo. Ku layini siriiko nze katulina omukulu Mugema kwali. Mwami Mugema. Wangi sebo. Koli. Namulindwa gyebaleko. Kale nawe gyebale. Bannange nga ndi musanyufu okuwulizaako. Kakati essanyu oliggyewo ate. Bannange Namulindwa nga naye bw'omanyi bannange. Mugema. Nakugamba. Mugema. Wangi. Kanjogereko naye. Namulindwa. Wangi sebo. Kakati mwami Mugema atunyonnyoddemu wano. Yes sebo. Kiravulavu kye kimutawaanya. Yes sebo. Mukwano. Egamba n'atukweraga nti tuyite ku mpewo wano tukutegeeze omukwano gwe gwalina gy'oli. Muzeeyi si kyekyo? Kale n'olyetegereza engeri ekyo. Kati agenza okulaba nga nakunteeka ku rediyo. Maama mpola mpola. Gwe musajja gwe omutoletole otaliimu wadde amagezi. Ogenza okulaba nga nakunteeka ku rediyo. Lwaki tosobola kunkubira essimu yange togimanyi? Kati bw'ogenze kwegyo ne bagamba mbu ki? Nti nkuliridde obusente bwo bungi, si kyekyo? Mugema. Wangi sebo. Simanya taliiwo, taliiwo oyo omusiru taliiwo. Namulindwa. Wangi sebo. Mpola mpola mwami Mugema atugambe tukubire mu bulungi. Ffe ebya ssente tetunnabyogerako. Tunayo omusajja oyo mwasimbira amannya agalinga embuzi ennume etakusera avuze. Tatandika kutandika. Namulindwa kati onvuma. Tolina amagezi n'amagezi kulanga olina kunteeka ku rediyo. Oyo omusajja oyo omulaba. Talina w'atagenze ku kyalo ng'agamba bwe muliridde obusente ndidde obusente bwe buli omu buli gwasanga wasanze omu wasanze ababiri Namulindwa andiridde ssente zange nnyingi. Oba wabulya. Ssente zange nnyingi. Namulya mmeka obusente obwo nawo ssente tawulira akuze tuuka tawulira ng'ekigambo kye bayita kuula. Okuula? Sebo okuze tuuka awo Mugema tawulira ng'ekigambo kye bayita kuula. Nakukuula Namulindwa nakulya. tonvuma. Tolowooza nti nja kuvuma. Kuba tolina amagezi oli awo olinga nga atategeera. Kati ogenda olangirira Namulindwa tonvuma. obusente bwo olondidde bungi nnyo. Ekintu kino nja kijja ku siteepu eno nkitwaleko mu balogo tonvuma. Namulindwa avuddeko. Owa Mugema. Wangi sebo. Mukazi nga alabika mukambwe. Toddamu kumukubira. Kubanga kati amazima nga tegedde. Kati kangende ku siteepu eddako. Siteepu ki endala ssebo eddako? Kamugendereko mu basawo. Ate abasawo baaki? Mukulu wa bwana Mugema. Wangi sebo. Ensonga tebazimaliririza mu basawo. Owulidde omuwala bw'anvumye. Atakuvumye abadde agezaako kwogera. Kati kangende nze ku siteepu eddako. Gwe kyoba onyamba kutondamu mmuku. Owaayi. Wangi? Omuwulidde omukyalo oyo? Muwulidde. Naye tunaggwamu obugundi abasajja tulabye. Naye Simanyi. kamalirize. Bannange. Wangi? Kuweereza. Kale. Mama Joan n'amawokota. Omusajja kimugwanidde. Naye bali kigamba Mama Joan. Wangi? Kadima webale kuweereza. Kale boss. Ono Moze omuzimbe Nakaseke. Ye Moze. Naye oyo omwana omukyala yamusookayo dda ku musawo by'agamba. Kyala yamusookayo dda ku musawo. Omusajja alina akatabo ke. Wangi? Yep. Webale kuweereza. Kale munnange. Ono Sempala Nicholas e Busiika. Bali batya ab'e Busiika? Ab'e Busiika tuli ku kintabuli. Kaakati Mugema obudde bw'amalamu ebyo. Yandibumaze anoonya mulala. Nga mubala bangi basajja mmwe. Wangi? Kadima. Sebo. Butereevu. Oyogera ne Medi enzaalwa ey'Ebugonya Bugenga muzzukulu wa Hajji Musa n'ekitimbwa. Oteese. Nze Mugema nze kyenteesa ssebo ssebo. Mugema kyayogedde ekituufu amugendere ku musawo amuleke Lwaki amugendera ku musawo ate era bamubbe ssente? Wangi? Ssebo Kunja. Wangi, wampita Kadima ssebo. Oyo wa boda musiru busiru. Tetukozesa lulimi luvuma muzeeyi, nedda. Wangi? Nze muzukulu wa Nyerere. Webale kuweereza Kadima. Kale boss. Nze amagezi gempa boss oyo. Abakazi bangi, buli bwentunula buli nsonda mukazi, siraba nsonga lwaki agenda ku muganga. Abafumba be batini. Birabiremu abaana be. Okay. Awangale landiroad. Webale nnyo munaffe, awangale masomo. Bannange tubeebaza nnyo okubanga mutuwuliriza. Tuli basanyufu nnyo. Alright, bwe tutyo bwe tumumaliriza omutabizi w'olunaku olwaleero.